Musajja mukulu ono Tweheye kati omugenzi abadde yabula ku kyalo okuva ku lwokutaano lwa ssabbiiti ewedde era abamu ku batuuze abafuna amawulire g'okubula kwe ne batandikirawo okumuyigga. Esande okwiha ku lw'ebbalaza nze nabadde nga sibbalaza ewiiki nti ewedde nabeera nga sibumazi kubulako saategeera mumanyi ngu akeera mu ndimiro nanyinkeera mu ndimiro. Twabuuza mukyala we n'agamba nti no ebba yagenda mbarara. Omulambo gw'omusajja ono gusangiddwa mu kinnya ekyasimibwa mu lusuku lwe kyokka nga gwaziikibwako ekitundu kye ekya wansi ate ekya waggulu ne kirekebwa nga kiyimiridde nga bakisibyeko n'ebisasiro bya kasooli. Newaakubadde yakoze ettemu ku musajja ono tannamanyika, abatuuze abamu oluno we balusonzemu abadde mukazi wa George nga ye Hadijako obusingi. Muto wange yankubira essimu n'angamba George ndudde nga munoonya naye nga nfunyemu okwekengera George alinga eyabula. Eri nkuba y'embalala mu Baganda bafu baŋŋamba tatuukanga. Bwe nzijjeeno Hajjati aŋŋamba ali mu nnimiro. Bwe ŋŋamba kaŋŋende aŋŋamba atakutte luddawo. Oli era yakuvunaanyizibwako yakumanya. Bwe babadde basula ate nze kennyini nga namubuuza ne mubuuza George yaragawa n'agamba yagenda mbalala ate kati taliiwo. Yakob Singe yamazeemu dda omusubi era nga yadduse n'ebintu by'omu nnyumba byonna. Poliisi etuuseeko mu kifo kino ne yeekebejja omulambo n'oluvannyuma nekkiriza ab'enganda z'omugenzi okugenda mu maaso n'enteekateeka z'okuziika nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso.